Okay, mbalamusizzaako mugyebale gye mukwasaganya nsuubira muli bulungi obulamu bugamba butya. Mbatumidde mwena gye muli aba 0750198816 ojja kubuyita ogwo otufune tukonekitinge ku mboozi z'abankuba kyo tuzinyumyemu tulaba ati obulamu bwe bunaasobola okuba nga bubeera. Katandikira ku mukyala amanyikiddwa nga Shiba, I mean Spice Diana. Spice Diana ono afudde n'atisatisa bannayuganda n'abagamba mmwe mususse okutuvumaavuma n'okutuyisaamu amaaso nja kusenguka e Tanzania. Tanzania nayagaddeyo nnyo, jjukira yakulayo emikwano, ayinayo omukwano gwaffe oli omulungi Rosary, then ayinayo ne Harmonize, bakoze ennyimba Baby Jango ndabya remix. Rosary yatuka n'okutushalirako wali ku biseera bya Pearl of Africa nga tukyakwana b'emisika tusobagulwa before lockdown. Nange namukyalirako kwe ntunyumyamuko naye. Then nagene TZ onakola Ugandan Water So Fresh and Clean, oba wakaita batya akayimba ako neze mbayimbidde mu kavasi kokka akajirimu yakakola n'omukulu Harmonize. Abadde frequent abadde nga akyalayo nnyo Abatanzania bamuwero kaminga ne bamwagala nnyo. Ate ne waffe temugwa kuvuma na kumanyira bayimbi gwe muzeego mu abaana ba wano. Shiba abayimbi bakomplaininga nnyo ennaku zino nti mususa okubavuma n'okubayisaamu amaaso n'okubalangira ebigambo ebibi. Era kati ezimu ku ntalo ez'okubeera ku social media ye scaffold oba bato wakati w'abayimbi ne bafanzi baabwe. Era kati luti ebikyali byalulembwa omuyimbi fani akuvuma n'osirika. Essaawa zino omuyimbi fani avuma omuyimbi, omuyimbi najja n'amuddiza ebinnyo n'okiwulira oba okitegeera. Wano juzi yavuma yagamba Kenzo, tonina kyotugamba Kenzo namugamba yimba agambe ki mwemugamba ki munjagaza ki ninga ono ani waliwo ne muli nantume naye avuma ssebo ono yamutabukiraawo juzi nga napostinze simanya biki n'alokayambalira fani naye ngaotola ekiro kyo yakitandika yateekawo obuvumi yali wininwaki kati ne Shiba yabagambye nti bannange mulekeraawo okutuvuma oba tompagira tojja ku peji yange genda ku peji endala. Ye Spice abagambye nti bwe bamulyanga temutwetaaga tujja kugenda tubeere e Tanzania tubeesingire tukole ebirala mutwesonywe. Naye nga nze nabagamba nze supportinga nnyo abayimbi bano lwaki, because these are our artists, bayimbi baffe, titonje tugenda kujja bayimbi walala nga si bano baffe. Terogenda kusupportinga basimi Diamond n'abasigadde oleme kusupportinga mwana waffe wawano kukutakoba olimba. Temuvuma bayimbi bano bannaffe. Yagambye ajja baviraga ne TZ bamulira mumumanyira. Omuyimbi ono yakutisatisaako nenda katagenda nga ye Kenzo oyava ku mugenzi muzaata yamuvuma n'amuwogoloza kuye ngenda genda sijja kudda Uganda panga muneetondedde. Tebamwetondera naye all in all mulekera vuma bayimbi. Kyekikulu kya byonna tembadde mubavuma tusobola okubanga tubeerawo mu mirembe pisa ne Harmony kubanga talenti mukimanyi tulina ntono gye tulina tugirespectinga ale tugiwa ekitiibwa tuwangale nayo. Nze wa Emmanuel.